Tusimbe ffenna. Tusimbe ffenna mu kisinde kya Theatre La Bonita. Omwezi. Ganya omwezi gw'Okitoba, mumusekera nyuma. Bakunge. Abantu mwenna b'e Uganda, namwe abali e Bulaya, temusubwa ku La Bonita, ffenna tujja kubayo. Tusimbe ffenna. Tusimbe ffenna mu kisinde kya Theatre La Bonita. Ganya omwezi gw'Okitoba, mumusekera nyuma. Abantu mwenna b'e Uganda, namwe abali e Bulaya, temusubwa ku La Bonita, ffenna tujja kubayo. Omusekera nyuma. Oversize mudu nene. Kampala Annual Laughters Party Lujinika, twambala bitusinga bunene. Dr Tiamale mudu nene versus Virgin Girls from Miami mu byobufuzi. Senga Justin Nantume, Rebecca Jingo, Jennifer Full Figure, Laila Kalanzi Kachapizo, nga 4 October ku Theatre La Bonita. Jangu mu over bigayo ebisinga okusesa mu Kampala, featuring Aziza Zion ne Kabako, bikuwe over comedy mu Musekera Nyuma Oversize Challenge mudu nene. Okuyinga shiyinsa 50,000 VIP, ate wasigadde 30,000. Bookinga tiketi yo ku Theatre La Bonita leero, nga biwagiddwa Comment Store Uganda, Chicken Express ku Shell Capital, Kayanja Tires, City Master Traffic Up, SS Hotel e Makerere, Lubo Property Consultants, Umkat School of Journalism, Nawal of Technologies, Friends of God's Garments, BBS Telefine yaffe ne Radio Simba.